Amakyama lungi, mwezi gwa mukaaga, ennaku z'omwezi 3, 2023. Si kyangu omuntu okuwaayo ekituuti kye buli lukuŋŋaana eri owooluganda William Branham n'anyigaza nnya. Mpa ekitiibwa buli musajja anaakola ekyo, era nsaba nti naawe okole kye kimu, eyo yonna gy'oli. Leero kifuuse musono oguliko okwogera ng'owakanya William Branham n'okunyooma entambi. Katonda yalungamya bannassaayansi okuvumbula ekyuma ekikwata eddoboozi ne likikumira ku lutambi olwetooloolera ku nnamuziga 2. Kisoboka okuba nti leero tuli batubeera mu nnaku z'eddoboozi lya malayika ow'omusanvu, nga kituukiriza okubikkulirwa 17 mu byafaayo by'emirembe 7 egy'ekkanisa. Mu mulembe guno gwokka ogw'oluvannyuma, eddoboozi eryo bwe lyakwatibwa ne literekebwa olw'abaliddawo. Owooluganda Branham yagamba nti, "Tukitegeera kitaffe nti ebweru eyo mu nsi, entambi zino zirigendayo. Obuzindaalo obwogererwako bungi butegeddwa okwetooloola ekituuti kino, ekitegeeza nti entambi ziri mu kukolebwa kati, ziri mu kwezinga ku bunnamuziga emabega eyo. Eddoboozi lijja kuba ligenda mu nsi ez'enjawulo, okuyita mu nsi yonna, okwetooloola ensi yonna. Amawanga 20 oba 36 gajja kukiwulira. Nsabira buli muntu anaawulira olutambi luno atannafuna ssuubi eryo ery'obulamu obutaggwaawo, atannafuna kubatizibwa kw'Omwoyo Omutukuvu, leka ajje mu mitima gyabwe buwoomu ddala. Kituwe Mukama waffe, era leka kibe nti nze we siddamu kubalabako mu bulamu buno bwe ndisomoka ne ntuuka mu nsi eyo. Leka badduke bambake nange mbabake, era ba tuleekaane nti obooluganda omwagalwa buli omu eri munne bagambe, nawulira olutambi lwo olwogera ku Efeso engeri Katonda nti bwe yatulonderawo n'atutegekera okuba n'obulamu obutaggwaawo. Era kwali ku lutambi olwo kwe nafunira eddoboozi lya Katonda ne nteekebwako envumbo Omwoyo Omutukuvu bukolokolo paka mu bwakabaka bwa Katonda. Kituwe Kitaffe, wonya abalwadde bonna n'abanyigirizibwa, ekitiibwa kyonna okyeddize, kubanga bino byonna tubiwaayo eri ggwe mu kufuba kwonna mu linnya lya Yesu Omwana wo. Amiina. Kati yiino ebbaluwa okuva eri omusajja Katonda gwe yayita owooluganda Joseph Branham, agenze mu maaso n'entambi z'obubaka z'ezimu nga zivuunuddwa mu nnimi ezisukka mu 50 okwetooloola ensi yonna. Mukyala Yesu Kristo omwagalwa, ekyo tekiwulikika nga kya kitalo. Omwana gw'endiga n'omugole we nga basenze ne bakkalira lubeerera mu butuukirivu bwonna obwa Katonda. Tuyinza tutya okukinnyonnyola? Tukirowoozaako, tukiroootako, tusoma ekigambo kiki kyogerako, tumulaba ng'agaba n'obutuukirivu bwe bwennyini naffe. Mu ye tufuuse obutuukirivu bwa Katonda bwennyini. Nga ppitirivu essanyu lye kituleetera bwe tunyigaza nnya ne tuwulira Katonda yennyini ng'ayogera naffe ng'ayita mu malayika we ow'omusanvu n'atubuulira ebintu bino. Tewali kintu kyonna mu bulamu buno ne bwe kiba nga kimatiza kitya, nga kirungi kitya, oba nga tekirina buzibu n'akatono nga bwe kiyinza okuba, wabula ojja kusanga omugatte gw'obutuukirivu bwonna mu Kristo. Buli kintu kizima era okufuuka ekitali kya makulu gye waabeera. Atugamba ffe nti tujja kuba n'erinnya eppya, erinnya lye. Erinnya lye lijja kutuweebwa nga tututte gy'ali. Kijja kuba kya kitalo nnyo n'okukira kwe tuyinza okukirowooza. Tujja kuba tugenda yonna omugole omusajja w'anaagenda. Talitulekako mabega n'omulundi n'ogumu. Tetujja kuva ku ludda lwe. Tujja kugabana naye nnamulondo ye. Tujja kutikkirwa engule y'ekitiibwa kye n'ekitiibwa kye ekingi. Era nga bwe yeekakasa ey'ensi
era ng'ensi yonna evunnama ku bigere bye. Mu kiseera ekyo, ensi yonna ejja kuvunnama ku bigere by'abatukuvu, okukakasa nti baali batuufu mu kuyimirira kwabwe naye. Katonda atenderezebwe emirembe gyonna. Yatumanyirawo mu kulamula kwe okw'obwa Katonda nti tujja kuba mugole we. Yatulonda ffe. Sifa abaamulonda, ye yatulonda, ye yatuyita, sife abeereeta. Yafa kulwa ffe, yatunaaza ffe mu musaayi gwe ye mwene. Yasasula omutango kulwa ffe, tuli babe era ye yekka. Tweweereddeyo ddala gy'ali. Era akkiriza obuvunaanyizibwa. Ye mutwe gwaffe. Ayogera naffe ng'ayita mu malayika we ne tugonda. Kubanga ekyo kye kitusanyusa. Okuva ku ntandikwa okutuuka ku nkomerero, obubaka ku ntambi, bwonna Katonda gye tuli. Leka obulamu obwo bubeere mu ffe. Kagubeere musaayi gwe. Ogututukuza ffe. Kabeere omwoyo we y'aba atujjula ffe. Kakibeere kigambo kye mu mutima gwaffe ne mu kamwa kaffe. Leka gibeere emiggo gye gye giba gituwonya ffe. Kabeere Yesu era ye yekka. Si lwa bikolwa eby'obutuukirivu ebyo bye tukoze. Kristo bwe bulamu bwange. Obubaka buno bwe bulamu bwaffe. Kubanga ye Kristo. Oh, waliwo amaloboozi mangi nnyo mu nsi, ebizibu bingi nnyo n'obwetaavu obutukabira okubussaako omwoyo. Naye tewajja kubaawo ddoboozi kkulu nnyo lityo era erisaana okusibwako omwoyo ng'eddoboozi ly'omwoyo. Kale alina okutwa okuwulira leka awulire omwoyo by'ayogera eri ekkanisa. Katonda alina eddoboozi ly'olunaku luno. Likakasiddwa empagi y'omuliro. Okuba eddoboozi lya Katonda, tewajja kubaawo ddoboozi kkulu nnyo lityo era erisaana okusibwako omwoyo ng'eddoboozi eryo eriri ku lutambi ku lw'olwaleero. Jangu otwegatteko Sande ku ssaawa mukaaga ez'omu ttuntu mu budde bwa Jeffersonville, ye ssaawa emu ey'akawungeezi e Uganda. Tulina ekikapo kikubyeko eky'empapula omuzannyo kwe guwandiikibwa kyonna nga kijjudde omubisi gw'enjuki. Tujja kukiteeka ku lwazi so si ku kkanisa yonna, ku lwazi Kristo Yesu. Era mmwe endiga mugende nga mukomba. Mujja kuwonerawo mbagirawo kikakafu ddala. Ebizibu byonna eby'ekibi bijja kuggwaawo bw'onookomba ku lwazi olwo. Kyekyo kyokka ky'olina okukola. Jangu owulire eddoboozi lya Katonda nga litubuulira byonna ebikwata ku omulembe gw'ekkanisa ya Philadelphia 6:12:0 owooluganda Joseph Branham. Katonda abawe omukisa era Shalom. God bless you and Shalom.